Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mwebale kubera nga mukyatula benchaluna kuno olwalero. Eno ye program yadda kukumacha tugenda maso nokubera nga tutambula na mwempola mpola tuline Sheikh Kassim Kiyingi ya tulaga kutuinzo kufunira ewafuna wenyini nyini. Ashe tubadde tuli ku nsonga za registra tuli kulisa. Kukulisa. Kugazi. Naye omuntu bw'aliisa omuntu nga muyala Katonda agenda mulisa ku byengera by'omujjana. Bw'onywesa munno nga nnyonte enkalamata emuluma Katonda agenda kunywesa min arrahiq almakhtum. Naam, kurrahiq mazza gasemekerera wa kubulago. Ate nga ku nkomerero kawookerere. Kati kamalirize kuliisa n'ekyafaayo kimu. Waliwo sahaba yitibwa Abu Darda yali agenda okufa n'alaamira abaana be n'abagamba nti mujjukire ekyafaayo ky'omusajja ow'omugaati. Oyo nno yali mbaisirairi ow'omugaati. Kubaffe ku busiraamu mutugamba nti hadithu an bani israil wala haraj waman kadhaba alayya mutaammidan falyatabaa maqadahu minan nar. Munyumye ku babani israil kuba baalimu ebyewunyisa bingi babani israil n'abasatu ow'ekiwalaata muzibe nam n'olukuku bali mu babani ki bani israil. Kati mabani israil waliwo omusajja omu yasinza Katonda emyaka nsanvu. Wasinza Katonda emyaka nsanvu nam ne seitani n'emusendera omukyala n'amwagala ennaku musanvu. Bwamwagala ennaku musanvu bwamala ne yejjusa kyakoze eki? Kyakoze. Kigambibwa nti buli we yatambulanga olw'okwenenya eri Katonda buli kigere kye yasenvulanga ng'asaalirawo eswala n'afuna obuzibu bunene nnyo nga yejjusa ekibi kiri kyakoze eky'okwagala omukyala ennaku mmeka? Ennaku musanvu. N'asinkana ng'oluvannyuma lw'okutawa n'ennyo n'okufuna obuzibu bunene gwe ssebo geraageranya nti buli kigere osaaleoyinza okutatuuka. N'anyigirizibwa nnyo n'asanga bamasikini kumi n'abameka kumi n'ababiri n'abeesuulamu abeera awo. Bw'abeesuulamu basajja bato baalina omusajja abaleetera buli nnaku omugaati ogwo muyingiddemu okumi n'abameka n'agutwala. Omu nafika naga mugati gwanga akaba maziga aina ragifi aina ragifi nam ono kwe kuganti nze ntutto omugati gwe nzo we 10 n'abasatu kuba yaganti ndese emigati 12 otekeddwa okuba nga waliwo atutemeka atutte ebiri ebiri nedda ng'ono yakoze eki ono yayingiddewo yayingiddewo n'agamba owaaye mugati gwa mugugu omugati kanguddize eki nyini wagwo nyini gwo bwamala okuguddisa nyini gwo musajja watu n'atalantu asigaliddewo enjala yamulumye dda yatalantu kabutalantu si n'agwo eri n'afa. Kigambibwa emyaka ensanvu gye yasinza Katonda gyapimwa n'ennaku omusanvu ze yamala nga yeegadanga naki n'omukyala ennaku omusanvu ne zizituwa okusinga emyaka ensanvu. Kitegeeza nti obwensi ah, wow. Ne bamala ne bapima omugaati gwe yakwata n'awaayo nam n'ennaku omusanvu zino ezizitoyo okusinga omugaati ne gukola ki negusinga. Kyava agamba abaana be udhukuru qiswata swahibi ragifi rawahu ibn abi shayba bisanadin sahih. Kisangibwa muswanafi ibn abi shayba hilyatul awliya li abi nu'aym ni al amwal ibn zanjawai bi sanadin sahih. Kitegeza nti okuliisa kulimu empeera ki nyingi aho tuvuddewo ekyokubiri lino lukali kalam etusula madalo kuba n'ebigambo ebirungi obutakola ki obutamuggola bigambo obutaogera bigambo biwooma bitawooma. Ekyo wal kalimatu tayyiba sadaqa kigambo ekirungi ebeera ki? Obanga empeera Katonda akuwanga asaddaase. La khaira fi kathiri min najwam illa man amara bi sadaqa au ma'ruf au islahin baina nnas. Aya fi surati Nisa. Ebigambo abasinga obungi bye boogera tebiriimu kalungi okuggyako alagira okusaddaaka oba okutabaganya wakati w'abantu oba okulagira ebirungi. Kati nam fu busiraamu butukubiriza bw'oba tolina kirungi ky'oyogera
Sirika. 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 Na ye, abantu, bayo gere bigambo. Neba wa iriza. Zina ulira kea, ya ugere chigambo. Ntiseko mia sume Madina, nga genze kwa nukula seka gondi chichamu sume semi ya kena. Ye ya koze sa kunti ategurechi, ategure boom. Hey. Umutu waezo kusobe mia kena. Na ye cheche nasasira, ba chigamba. Wabu chigambe chigambe chokushi, kuchogira kushekh. Naam? Nga mwasiga dempala na obuchayi kumuntu. Kubaku wala na. Bwawele kera kwa lachi. Ate, nosasira abu okubiri. Abata sobola kwa wala wanti muno bulimba muno sichi. Si bulimba. Enkole yokono na abantu siya abusira. Obusira mtu kubiriza. Sitiri. Nebola baka mungu kwa muno kwa lachi. Kasitikire. Kabikirire. Naam? Ruachi mulaba. Akanyinkuli kechi ntumuliso dia muno ate echi ekinene egundi enkonge enamba eri muliso yonga kutokola chi fena tujude bomoko na ye kalima tu kigambo chali cha bulimba enhuwa kabrat kalima takhruj min afwahi kati eyo tuveyo okuwayiriza bileke okulimba kana baganda bagamba nti asirika teyejusa ehe libobobo silise hata bana kwa wayogeshe na inshallah lunakuru mwali balimbudura biidhinillah inshallah kati yogere ebigambo ebiki dinul kalam ebirungi kulagira birungi kubiriza abantu kola ebi ebigambo ebirungi bande kwa askari mwezi kwa mwana askari abantu babere bampisa ebi ebigambo ebirungi naam katonda byayagala era byebitekedde okuva mu kamoka ki komuntu komusilamu silamu kama komusilamu tembuva mu kulimba kama ko muslim tekavwa mkuwaliza akama ko muslim tekavwa mukugeya akama ko rusilam teko muslim tekavwa mulugambo akava ko akama ko muslim tekavwa mukuwemula nebigambo bwe bityo nadala ate waluwe bisukkawo tekavwa mu bigambo bikola shiriki kugatta kwa Allah chimchidala ekyo kusatu naam wasalatu billahi wan nasu niya nokweba kakechironga abantu bakoze echi kusala kechironga kusala kechironga gabantu bebasi omanche kitegeza nova mu chikuntacho si cyangu eh si cyangu na yaba duba katonda je bali kanu qalila minal layli ma yahjaun wabil ashari naam hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun ma'lum katonda yabugira ko bakola bali nti kanu qalila ma yahjaun bali beba kakatono wabil ashari hum yastaghfirun mu matumbi buddeyo babira bistighfar kwa kisira kikulu nyo si kya ramadhani chokka netali eche netali ramadhani netali ramadhani sigalenga tusituke ekiro eswala ye ekiro naam nebyo byonna byenjogedde biriko hadise eno kamalirize neyo ku nsonga eyo tukone ku duwa katono obudde naba butukiriza bujja kutukiriza naam nabi yagama nti mujana mulimu guraf ekyo kivunkulotya nayamba ko mulimu gorofa mulimu gorofa kigambo kya luganda baganda waza we onyambye nyo sepatenge naga mulimu ebisenge ne mulimu gorofa naam ngazanda birwamu wana bazilina batono batono ngali ebweru alaba yabiri munda nali munda alaba ebiri ki alibiri wabweru nabi ne bambuze zo zani naga antiliman ataba alkalama wa alana liman nam liman at'ama at'ama wa ataba alkalama wa salla bil layl wan nas niyam byo ya yogero bulungi nalisa gurofezo za zaba abogero bulungi ne balisa ku mere ne basala ko nachi kitegeza anti ensongezo nkuru nyo era katunda azagala nyo era zisembeza nyo omuntu ewani era ne zimstrona madala katika tunda nala igiriza nabye duwe na ajisabibu abanga asala amgenti Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat katuna nyamba nkole birungi byokka ajisomera wa Allahu akbar ajisomera wanga tunajituwa ngatonda ngatumalo onate rokuva muswala mutahiyatu wa mutahiyatu rujimala ngojileta fi'lal khairat kitegeza bukirungi kyonno sabye katondo okole ki ekifunde ekikuyamba ku dunia ne kuki ne kwa akhirah watarkul munkarat watarkal munkarat atebuli kikya mukyonna ekibi kyonna naam nakyo nsabunyambe nkireke nneme kisemberera
shiriki, ebigambo ebibi, ebikolwa ebibi, okutta, okuvuma, okwenda, byonna tarkal munkarati, Katonda nyamanze ebyonkoleki. Aleme bikola. Ndeme bikola. Naye uliriza na kano. Wahubba al-masakin. Wahubba masakin. Atompo kwagala ba maskin. Ruachi akantu ako Katonda yakayigiriza nabbi. Ba maskini omuntu batona ababa agala abayita ko buyise era kasaba kulaba ngo maziza o tetutegeeza ba maskini bana abasabiriza bokka kuba twogera ba maskini abantu balooza ba kungu balooza ba kungu dunye kubal masakin be bantu abavu miskini ne fakiri byanjawo miskini ya ina nenga tekimumala kimala fakiru ate ya ina nenga aina kitono nyo aina kikeka kinzo kwa kimala ba fakiru na yeti tekimumala oyabera fakiru yenja wakati wa miskini ne fakiru mulimi kati ba maskini omuntu nga mwavu naam batona abanyizo mwaka batona abamwe kitibwa era omuntu bwakwagala ensonga yandibadde mwagaza golooza ki nga miskini naye omugaga omugaga yiba mwagala ko bintu byo yabayina buli omwakola omwavu sisubira kati kiba mwagala ko abo nabbi aganti nsaba nsabamba nkuokola ki ompo kubagala kuba abantu abo nabo bayina bali mu ekyama kyama kiche na be bantu ba Katonda abasinga okuwagala eddiini ya Katonda nojikolera kuba ba mamzi maskini era be bagenda okuba abagenda okusinga obungi mu jana sekwa muntu mwavu ate be basugenda nokusoko okuyingira ejjana anafuna ati obudde obugenda okutenda bade nga ati omugaggo ono yajja okupakinga wali amanyeti Allah yampe ekyengera kyemoto kakanneme mujemera ngende ensala wa qalilun min ibadi ya shakuru eyo aya tonda jisoma wa qalilun min ibadi ya shakuru abatono nnyo abebaza katono nako washente nomujukira batono nnyo abagagga bamanyi Katonda sheka tu mulemo katono nnyo tukomeye tumalize program yonna ku norwale mekwano jafa bagenda maso nokubanga mutaba tubagamba nti eno yebukede TV1 katukomeo